Ebyo gwe tobyagala. Mm-hmm. Wonna omugatte bad blood olina emyaka asatu. Asatu. Wakagala abasajja bameka? Laavu oba kagwirawo. Tusooka tutunuulire kagwirawo. One off, one off, one off oyo nakkirira tomuddamu. Bameka? Kuli mu dazini nga mmeka? Dazini nyingi nnyo naawe kubanga nali nakajoyininga hey. Nakajoyininga submissive jobs hey. Ezo escort yeah. Anti escort wa malaya mm. Nenfuna David oh, so Sarah munyo David mm. Yasanga nakamala mu balu mwaka mpumu mm. Eh nangwako so Sarah wao kubanga manya abazungu nafuna nga abazungu dating bicho bimanya bintu ya bazungu mm. Bana sajja tugavube bakulusanya so abasajja naye kampeza asatu. Wono mugate. Omugate wonna. So bwetu kikubyamu mm. A ratio is 1-to-1 buli mwaka mm. n'omusajja. Nedda. Mm. Lero oguwedde ngumazeeko n'omu nakati nkyali n'omu. Owomwaka oguwedde yatuyingiza n'ebbiri abiri. Yes. So abasajja bana 30 bonna omugatte. Mm. Musajja ki gw'ogamba nti ono mu butuufu yammalira ebiseera. Bangi embwezo. Oh! Bangi bannanga abasajja bannange embwezo bangi bammalira obudde senga kale gwe nnina senga gwe nasookerako senga tuli wala musinga obukulu naye ambirudde nze waliwo abatutumufu bwe wajja n'omenya amannya n'otandika okunnyonnyola bamayika mukula mulinankolagana kine mayika mukula mayika mukula ex wange mukwano nze sirimba ndi kumpewo oyagala tugende mu hoteri mwetwali Omusi sinkano otero omusangawo. Ante era kawe nagambye ndi mwe birogo. Wanji. Oyo omu omulala. Wamenya batutu mufubali banji nyao naba mu mbeera bidde. Abasajja ba Museveni baleke badag. Era jabago bya ku mirimbo. Naye nga ya mwe bali. Abasajja na avunanyizibwa. Mm. Poloza mbeera ono.